Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kula musako meganda wenna wondabira go wenna ali musiatu Uganda ali mtaro wa mayanja ali kukalwa Africa ali mu chombe cha Buarabu ali mu Asia Europe nokubanti no tadde ko datawo numa subscribe ogamba tikandabe ifambula musi yangi Uganda eranga ogenza ku YouTube channel omudomo so bantu na YouTube channel omudomo omulokwa tuna Facebook omudomo online omune ku TikTok omudomo updates bila tukoleza ebifudde mu gwanga bingi nyo iba bitambudde tariki nkata Mr. Accountability ngabo lijjo era nyumso kubanti mba kutira mwina be accountable to your God mukama katonda o bera ngula accountable jali kola bintu chimu chokka mbyega no kubanti okola kubo bimanyi teka mpala byakola gito kubanti okola nayo bimanyi silamu kila dala omukirize oberengo omwa bula mu bomu tomu omutongo tomugata kucho chacho nacho na wa Allah wa bujja kya kubiri bera ngo saba accountability ndabiga ndakutira iranga nange CGM kusaba accountability abakuru bizu na watu watangira kwero sikira mani wo watu ogende kuba kansala oje kuba mubakawo ogende kuba RDC ogende kuba kaulugo machi mpozi wa government afuna omusala kuba mu government yedo etutwala musawo wa duwa government musomesa wa government wa traffic mu police yenna go machi no public servant musaba accountability to musaba sente za afuna wabula musabe unaiza bakukiriza ku level ki wa musawo atubize maze kuba tabira kulona janja babantu omusomesa asomesezza abane bayita bulungi obakawo atukiza gavumenti byagala kubanti ngogezi kola na bikiyo na obaka parliament akisa atya era gwa kushikira changa mu nasa randa bulwa lero so saba kaunta bya kubiri nkumu abavubuka mu na waluwo bana kibina era ngigwe kya zona ku bali bayina engombo ya kunga nyinzo kuba sigimanya nnyo naye nze nange jako kya kungo wange nti abuli muvubuka yenna ngo tuse emyaka egirondere egirondebwa mbasaba ndio je mwagale mpya yetwagale mpya kila kina jitu kwa kujambo fina tujie kule defefe nyini kati mba kuizavuka mwena mwena muveyo mwena jivyo ufuzi muveyo mvuganyo kubifoge nene vienja ulo osoro kubira mbo pala mechi kwa nege sama aso na kuruwari osoro kubira mea wechi nchi osoro kubira kansa osoro kubira chindi chona ukubanga kuse guanga ulijie kulevu jatiriko oteke mwusi guanga liyori ya gara mtoja gana kutila gana kuruwa nilira ya mbo mwena ya wero wani lide kari nanda zemo kwa tono kao nengu lero ndese omuchara ha nabade kwa masakomo masaka site natambe tambudde muko na ye nensanga nga abadde mu bintu byange nageza kwelinya hadi sina nonje unare bali sina nonje unare bali si ningamba ya niyo oli ngamba yabadde mu bi nda ni kifana cyo kusimu na chindaga ningamba Nuna nyonjo wange gwe mmanyi nsobola okumunoonya buuze waki Masaka yatandise okuba nti ekwata omuliro ngirinnya livuga kikyanja buli kyali eseewo naye nava ntuka ku mbeera eyo njasobola tufune Masaka city as a city bucyanga nga nokuba nti ndogenda kugenda kutoola musi ku bantu njagala ogjene kino bucyanga Masaka city esumisa niwe ba gundi ya city neva mu kyalimu nefuke a city aweza tukubira tochi tukubira mu tochi kubukulembeze enchuka chuka yeyongedde kochi waluwe enchuka chuka ezili mu bantu kyabagasanga banna Masaka oba is still the same kali ogira tani kya nenga mbade sokwa abantu obyanjulire kubanze nkumanyi na mtu motiva kumanyi neyanza nyose bo mami Tariq bana mudoma abatulaba mwenna nsanyuse nnyo okubegattako olwaleero erinnya lyange nze nannungi Alice nga nsinziira mu kibuga Masaka ngano mu Masaka omwo ndi mukulembeze omulonde obwa kansala ku kibuga kyaffe era nga nkiikirira emiruka etaano egikola egimu ku gikola ekibuga kuba emiruka giri 25 egikola Masaka City tulina constituencies bili Kimanya Kabonera Nyendo Mukungwe then kati kunyendo mukungwe tulina electoral areas bili tulina electoral area ya Nyendo tulina electoral area ya Mukungwe kati nze nkikirira electoral area ya Nyendo iyo nonga yetwala ekibuga wakati kyetwalise central business awo wali wakati CBD awo wenyini nze wentwalira ddala omubaka wo yani mu parliament omubaka nga ntwala ye honorable Mathias Mpuuga wa Nyendo Mukungwe. Okay. Nze gendi nga kansala. Tuliye yo wansi. Tula kulichikuwa. Soja. Tula kulichikuwa site. Ya Florence. Wa Florence na Mayanja. Okay.
So ndi musanyufu olwaleero okubegattako mwenna abatulaba. Ombuuziza n'ongamba nti nkulage kuko ku bye tusooseeko bye tukoze ekibuga, ongambye erinnya oliwulira. Ojja kunyongera okunnambululira, waliwulidde otya mu matuugo, waliwulidde engeri erinnya nannungi bwe likyamula mu kibuga. Naye tujja kutuukayo. Naye ekibuga twafuna ekibuga twebaza Katonda nti beene yatugattira eddoboozi ly'eddene ku maloboozi agaaliwo. Era bene yatuwa ekibuga ekyo ffe bannamasaka tuli basanyufu nti twali tulekeddwa emabega ekyaddala. Ssebo twali ebibuga okusuumusibwa ebibuga okwo kwaliwo twasuumusibwa ebibuga kkumi. Masaka twali tulekeddwa ssebo lyali ddoboozi lya beene. N'abuuza biri ku likodi. Bene yabuuza nti lwaki Masaka teri ku lukalala lw'ebyo ebibuga ebigenda okusumusibwa. Ssebo eddoboozi eryo batawunikiraako abaali mu nteekateeka bonna abali munda mu gavumenti omwo ne bakola obutaweera okulaba nti baali batuggyeeko naye nga twaliwo proposal yaliwo bene eddoboozi lya beene n'alagira kuba ekyo kye kiba kiragiro. Masaka site n'esumusibwa n'efuuka site okuva ku municipality. Era kugamba nti abakulembeze by then abaaliwo bali balidde Masaka site olukwe singa bene sibakulembeze byali munda eno mu bakozi ba gavumenti omwo walimu ofisika omuggwanga waliwo ebitundu bye bagamba mbu tetulina tebinnaweera lwenge eganyo tuwaayo ekitundu Kalungu tena tuwaayo ekitundu kati nga wakyalimu ebyo embeera bw'etyo naye nga bw'obusongasonga ye beene bwe yayagera si ye yagera n'abisalayo obusonga bwe baali bwekwasa bwali butono yasi twali tubulamu ddoboozi lyokka lya Kabaka era bwe yalagira ne kiba ne tufuna site nga Masaka kati we yasite okuva ku municipality era ndowooza abantu bwe bayingira nga bunawe obugambi bwe wabaddeyo wayaniriziddwa ebintu bingi enjawulo enguudo amataala mu butuufu tukikuttemu ekibuga naddala ffe obukulembeze obukisookeddemu ddala ne tukiyooyoota era kati omuntu bw'ayingira mu kibuga Masaka waliwo kokkayawulo naye kyenyinza okwebaza Katonda nti tusobodde okituukako nti Masaka site eyo gy'olaba ya painting a red abantu abasinga bonna balonda fenna abakulembeze abali mu 95% tuli ba NUP so kitu ekyo kimu ku achievement nti tusobodde okulondoola ssente y'omuwi w'omusolo kuba ebiseera ebisinga bano abantu sijja kuba nga nkuba simanyi kibiina kya byabufuzi kyewagira naye sijja kufaanana nga akuba oli munnamawulire era munnaye osigala oli muntu aweva oli munnamawulire oyinza okwesanga ng'oli eno abagwire n'olubega nina mukwano gwange nyinza obutamukugamba wano ku mpewo namuyita Jona ye bw'aba omumanyi nti kati ye Jona w'omusangidde era gyali yenna mutumidde ye omanya nti wa NUP oba wadde wa mawulire wati ye omanya nti agwa eno kati se naawe ddala mulambu ogwa ye Jona nsumbuwa nnyo naye hayo kati yeyo brandi ye eri branded nti n'olina bw'aba amuyita kuba tuyinza musanga agenda gwiri ya state out kiriweya naye eyo nga tuvuddeyo osubwa lalangira naye kikuwa olangiriddewa langirira mukale ennunu z'empangu so kaakati bambi nga tuzzeeyo ku mulamwa eky'omukisa nti Katonda yatuyamba ne tukwatagana wano okulaba nti ffenna omulamwa gumu nti olw'okuba twalina okukola accountability eri abantu okubanja n'okukwata essente y'omuwoomusolo ekyo tukikoledde wamu nga ttiimu ne tuba nti ffenna tukkaanya nti bwe luba luguudo service delivery luno oluguudo lukulire ekyo tekiri mu kusika muguwa era mu bya service delivery tetulina bitutabula mu Masaka ng'abakulembeze ba NUP teriyo gw'oyinza kusanga nubye jali ku songa ya taxi park anti era bwe tuba tutereeza nti kino eneve wano ebbe wano ekyo kiba kyanjawulo kuba kutereeza muba muwaŋŋana birowoozo nti wano tesaanawo kati nga ssaawa eno weeri abasinga abakulembeze abasinga ffenna tetukkaanya weeri ebbe ssaawa eno taxi park kuba wali risiki naye ate twanoonya wakati mu mbeera abasuubuzi baffe nga babutaabutana tusooke tubawummuzeeko awo kwegamba twali ng'era omuntu ali mu planning si kye kyenkomeredde si kye kisembayo challenges ezirimu bannaffe abakulembeze abasinga baali baleeta views zaabwe nga bagamba bannanga akafo kali risiki bagenda kutomera ng'abantu baffe bagenda kukola bwe bati kati embeera wano commotion mpitirivu akatale twakashiftinga gye tukatadde nawo si walungi abaddana bamubuulo naye nga mu mbeera nga bw'ogamba nti oli wakati mu kusoberwa ng'eno main market tetusobola ate giddira ne tugigattako wali akamubuulo ate genda kufa abantu baleme okugendayo mu midaala egizimbiddwa kwegamba byonna wamu ebyo bikyali mu planning naye tukyali kibuga kipya
Tetuche nyumiriza mti tulimu kutuwe katika. Nti mwengaba kunibuza veni yupi. Mwukole dewamu. Okubanti nino mtu wale kamasaka mumaso. Sija kubanti nchiwa kanyamnyo. Na ya teni nini sanyaga kubanti nino kola yu. Nalaba kwa waliwa kusikomuwa wakati wa mea. Kuchikuruotula. Na mbaka wapala wapaka wapala menti. Okuli Abedi Wanika. Omkuru Mathaya Simpuga. Kusunga ze takeri mwao. Washo ya kwa. Bungama ni mbwode mkwataka. No, naka nchirambu nile mbwode. Kutila muna Uganda chifari. Kari, chumujire. Mchimuchi liburu. No, service delivery. Kwa minze kumara yukugame chweni. Wani wetuba, yes, nienda chiku nyonyolo chitegele. Kwa nambi mutakeri mu. Nsonga ze taka uchimanyi nsonga ze taka. Zezi kwa ataka kibu wezirela. Chitu. So, sija kugama nchi tetulina butakanya. Kwa saka la kufte inti ngila chifana nchi. Masaka NUP, tuliwa mute muli intalo. Ate in fact wade tukoze. Chokate che chitundu wa chifinga muli intalo. Ate la fenda tuliva NUP. Kati ya lazima. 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 Uwe msoro. Mwegata. Chetuchegaste. Ntifemele tuga amacho. Saga la kubanga wa ida balala. Ntifetuga anti orugu ndoru no oru ita kubrovadi. Neruetolea nerugenda kumapolifu nerumalayo. Lukorebwe. Femeche tuvade tuchekanya kurumu. Okay. Sente yo yagi ya mbaje tiziri mumeka. Ntiziri musente buwezi titulina buwezi tizozikorecho. Echo tuchikuwa asagani dewamu. Okay. Yes. Kubanze nkulila kachiko kwa works committee. Kati yote tuchikole bewamu nda masakati. Nini minister kakumba wa mala mwa. Mba bese ntebe minister ateye meya. Ya wesi gari za yeye. Meya ateye minister. E na yeka tinogu wa komitie na kuzinabadi na wua wa gala. Eyo tuveyo. Okay. Kati echibuzo chombuzi za kutangaza kuba na Uganda. Ntalo zipa dewo. Masaka in fact. Siru nolo kawe sose. Masaka echiso kira dalanti. Abantu baamu walabu fu. Kumbera yonna mu byobufuzi bya wano sebo ne bwono oba weteeka teeka ekibiina ne wekinaaba kito kitya emirandira wekitagisimbirako Masaka kiyinza obutagumira bulungi mu Masaka ekibiina kiri mu buyinza olwaleero kyogera nsonga nkulu yes butumi ekibiina kiri mu buyinza olwaleero emirandira egisinga okuba gyayimiriza abakulembeze abatutwala essaawa zino kizi Masaka ne bade kugamba nnyo kale luwero kitu nene Masaka yakola kinene ekozo kinene nnyo gwenza za chenda kale kufana nyo chiko gila yonti abantu bo Masaka bwe mu bukulembeze balabufu kimala bala bamanyi bakola okunonyereza bafayo soka te ewa ekifo eki developing ku speed wetu era kisubire mu bu friction obo mwebuli soka ti mabega ka utwafuna challenge Nchama zima mkama ange kuruchiko lukuru wechivuga mayor Florence na maya anja. Ine takari yali ya manyiti ya mkwano gwe. Kanchi jile yense chitegele kulundu wa denga. Chari mwentalo saga la kubanga rumba. Chawa mvuwa nyone. Chawa mvuwa kumauli dena. Vole nini newe isame gali mayor atuwali la bedi ya bedi ya diza. Na kumusanabi hindi demu sentewe wa division. Na ya chitufu chidi niti chari wechitu. Okay. Nti etaka waliwe kibangirizi bakiita kya Children's Park bati gazetinga kuba Children's Park bagazetinga ebifo byenja okusinzira ku plan eziba master plans ezebibuga kati kiri gazeted for Children's Park na ye ekifo ekya bagezigezi bali bajja ne bakikolako ekyapa ne ekyapa kya Masaka City Council weki kya municipality actually ebifere byali ekyali na na bajita town council nga kiri aninga 99 years na ye kati ngabo manyi takali ya government takali ebiri ebibera uliri dandanti yandi uliri ayidote ni developed teenage ali gazetting bwo kubera te kiri babbe abagezi ba broko ba manyi kibuga cha fengu game kirimu abantu bangi bagezi cho kya bagezi kana bagezi bangi ne ba plan ngane ne bakolera we chapa nibachiguza omuntu omu omwami omu bambi genuine le ye yagula baba bakulaga ngu uguze na ile wakubwa obuguza obo mulimu ebituli ntebake yagula direct ku bananyini bananyini nga Masaka City Council ba Masaka by then town council tetunda nga ko kifunto na ile badde municipality kubabi ya 2011 awe badde eri elevated to municipality level tebatunda ko kifecho kati ne wesanga nga ekyapa kiriwe ekiri choka ne chapa kino waguru chikola ki nacho we chidi chitubeke byo bumbiri binji nyesa anje zina so kati nzembadde mu office
Actually in charge limu kuba sina handing over ya building committee ivunanyizwa kukuyisa plan ze chivuga na saka kati mba ali mu office mimi anankubira namba ye waliwo mchala kitayantu wange family bakwano bange mbakwano bange mwami bamwita dalet kakumba family yo bantu bange mbade nsaba bajje mu office awo bayambe abantu awo bisera bali bazimba katale ka municipality baba ba shiftinga wanataka lya katale baba zamwete kibangirizi nibakuba temporary midala solze obo nibaveramu kati nanya baba katale tugenda ba shiftinga baddeyo mu katale kawe kawedde naye baba bazeyo twagala kola ki nanyi nitaka yantu kiride ya gulo ono wecha pechi ekiri kunguru ayagala kola o kati munange ne yani mugamba eh kale kankola okunonyereza a submitting empapula zetu labe kati ogenda ko mulandi zijukire teka ali kugamba office je ndimwe very sensitive li kugamba ko la due diligence kati ogenda mulandi zo kunonyereza ndi wa mne physical planner we chivuga nge chapa Masaka state council kati biri mu rugambo ngabo tubiwulira wa nge chapa we chapa we chiri nkuru wali mulandi zinga printing la copy ye chapa nga printing nga chini ekitala tokanga echenja ulo ebi hapa byombe mwatunga biraga ku system mbuza bitya nkubulira abana Uganda era abana abantu balina ettaka nga mulina ebyapa mu buli budde mubikoleko saati ng'okyetoolola kyonna kyonna ettaka kiringa kisoma kyokka nga nakino ekyaffe kisoma naye ng'enguudo z'ezenjawulo kati nga kino bakitunuzza ku luguudo olukkirira lwe tuyita Edward Avenue luno bakitunuzza ku lw'ebwala kati nga bw'ogenda onoonya kito kukola saati nti njagala kunkebera kyapa kino bakikulaga kati bw'otalaamu bwongo buyiya nti kannoonyereze kuliko ekyapa ekirala ekiriko ku nguudo zonna kuliko ekyapa ekisomako oyinza obutamanya bwekikyo kyewazze okunoonyera abantu babba bagenda ne bagamba nakoze ne saati mulandi zekyapa kiraga kisoma yes kisoma naye kisoma kisoma kitya oluguudo olulala ezo n'enguudo zeetegereza ekyapa kisomi netegereze banneyiba weetegereza enguudo ezirawundi era abantu abo bakoledde ensobi ekyo njagala kitegeeza bannayuganda nti bw'ogenda mulandizi era abantu abasinga obawulira nti nagendayo nga n'ekyapa kiraga abannanga obufere buliyeyo biki ekyapa gwebojja nonga mankolera saati ku kyapa kyange nze bwengendo kiteeka mu system kikulage mwekiriki kino kifunudde ku luguudo bwewala kati omeno owalandizi yadde baba babimanyi ye tagenda kubuusa nti kuliko another title kati ffe olw'okuba nti tuli munda mu system ekola emirimu kola save ku byapa byonnanga kya Masaka State Council kwekiri era nga kiraga mulungi ki reflecting n'ekino nga ki reflecting kati ng'ebyapa byonna biri genuine ku system wabula enjawulo ekisooka kyekiteeke nga ki kyekiba ekiri genuine ekyasooka nga tujja kati omukyala bw'ajja mmeeya bw'aŋŋamba omukyala agenda kujja olunaku lwalina lwakuna n'aŋŋamba ajja kujja ku lwokuna okole ku nsonga zekka omuyambe yamupitira mu kumuyamba muyambe omuwe holding permit holding nti kwetoloozo oba katimba oba kubawo bibaati akakasookerwako nga bw'alaba embeera ye obwongo bwa nebuuza ate bw'alaba embeera ekyatenga wawe yesirikani ofiisi mwendi kati muna omukyala bw'atuuka yajja n'omukyala mukwano gwaffe mwali obwo mu kibuga Masaka atundango ye n'amundeetera nange nempita physical planner yajja ayina ekyapa ekikyejjukira kati naffe kopi zombi tuzirina tuyina eyaffe neye kati ye yajja naye yokka 2011 ng'agituteera ku mmeeza njagala mbuulire munkositingemu ka holding permit ako just kasengenge njagala kusibawo biki naye ng'ali so down to earth mu mbeera etwegayirira kyetuva tumugamba naye nno maama obadde okimanyiko nti eryo ettaka lya Masaka State Council oba tokimanyi kinze nagula nga bambi ye omukyala alimu kintu oba musimanyi naye nga yatugamba yagula eryo ebintu omwami we yabimugulira yabisikira ku mwami we munnange nga tumunyonyola the facts behind it nga tumugamba ekituufu kiri nti kino ekyapa kya Masaka State Council kya 1961 99 years it is still running actually ngekyabulako ne myaka bwoba calculating oba nga kati mumusanvu tennabaako teriwo obuguzi bwonna bulaga nti Masaka State Council eri mu kutunda kwonna wadde nti oba mulimu birumira so nga omukyala tumubeerera open nga tumugamba wano tewali eteeka muguwa mu ki agenda kusandikira mu bulago agenda kwate peni asaininge nti gwegenda kitegeeza nze matter of kusaininga kuba mansaininga on behalf of the entity kitegeeza manku wadde kuba legal ndi mba nteekeddwa okukola omulimu gwange mu mateeke teeka lindagira okwekkaŋŋeenya ebyo physical planner ng'amugamba nti tewali asobola kusaininga wawo
Kati munange ng'omukulu yali ampisente ampadde kiraya nti meya ng'onsitukana ebyapa byombi kati naye nalowooza era naye tabimanyi kuba amanyi kimu nangenda ku tebole na mugambo ekitiibwa meya nsanzeewo kino nkyala bambi gw'onsindikidde situlinange gye tumuyamba tukoze okwekenenya mu laadi z'ebyapa gyebiri kikino ne kino tetulina mpozi nga yalina agadinzi bati ffe ebiri mu jurisdiction yaffe tetusobola kusayininga fizikopula natasobola muwa development permission muntu wali asobola muwa holding permit oba development permit building permit twali genuine nga twolina bw'otukola how katumugamba ettaka lya entity meya ngambi mulaga ebyapa byonna naye munnaye ebyobufuzi mwalimu ensonga z'ebyobufuzi ezaali zeetobese mu kintu ekyo era nobufuzi wa nsonga za nsimbi mwalimu ebyobufuzi ebyetobeseagala kukyogera ku kamera kuba sirina nze ng'omuntu gwe natwalira baasa saagalanaye nkiyitawaliwo baasa anti nze giyita politics kubanga sirina bwe nja kugamba politics alimba bingi ani sijja kugamba nti mwalimu ssente kuba sirina gwe nalaba nga bazimukwatira ozimuwa naye surprisingly nti mukama wange bwe natuukayo kutebo nemulaga ekintu ekyo response ye mwatu teyali nnungi kimu bubi genuinely teyali nnungi nga senior leader we yandiddamu nangamba nze bisaagala kubimanya genda oyambe omukyala obootya kati okuva olwo nemugamba nasitukanga omuntu ali mu office nemutya kuba muntu mukulu ba senior leader baludde mu bukulembeze nabo batandikira gye tuli nga bakansala era nasituka nemugamba meya kyogamba onsindika mu kkomera ekyo kyekyali ekibuuzo kyange bayizawe kumbe bambi ndoozi omuntu ng'omukulu namuddamu bubi nanyiga nalaba nga kyekitwe kyanzijira era namubuuza kuba twali mu offisi babiri ng'ate ye yantumye asindise n'omuntu mumuyambire kati nzizaayo lipoota ewa mukama wange n'ebyapa byonna mbikuze ki mbikutte ne response ya physical planning ngiyina kati mugamba mukama wange bino ebintu tebigenda kusoboka kino ekyapa kikino wekiri nekino wekiri n'abinsindikira n'abinziriza byombi naŋŋamba noonya engeri gy'oyamba omukyala ffe kino kyetumanyi ekya 2011 kati response yange ndoozi eyinza okuba nnenenya nti teyali nnungi kuba nasituka nemugamba nti mukama wange nsindika mu kkomera nga nange nina abaana ndowooza omukyala namunyiizaamu nakale tekyaniisa bulungi naye nga nange kyekituufu ekigambo kyenalina omubuuza ye yali mumalirivu era nga ye atuwedde okubanga alaga nti era byeyo emmandi kati nkusumululira osuna abatuulirize yagala batabula nsirise yali emmandiso anti ombuuzizza entalo waziraba mu bagundi naye zitandikira mu ofiisi yange so kati omukyala netwawukana kitegeeza gwe wasiikuula olutalo asaasiikuula lutalo kuba nze nda nti nina omusiginikyakuba balina kusooka eno mu officially kati bwe tuvaawo nalinamu ka trip nalingenda jamani saaliwo ebyo byonna biweddewo nze namugamba statement yange saayongerako kirala kati nomumanyi information aliko omukyala aliko ba bulooka ayagala kugira kintu kye ayagala bakatale olubajjawo lwebashiftinga babazze mu main market gye babazimbidde awodinge kati ba bulooka batandise era nungi bino ebintu lwaki nga tebiyingiramu mugenda okufa obwavu embeera za babulooka ozitali era nengaa nti banaye twagala nnyo ssente zino zigaanyeo nkugambye nali nsitula nankeera muganda wange kino nkubuulira biri ku soosimunnange ate ebyo birala luli nkugambye kati nkunyumiza nti olugendo lwange olwali luyidde ntambula naye nkulaga ebyasigala emabega kati bebasigala emabega bitambula babulooka babikwata batandika okuteekawo pressure nga yababulooka boolaba omukyala ayinamu kasente baagala omuyiiya fereka tugenda biisewala disitulikiti tugenda biisewa gundi obimanya embeera bwezityo naye nga mu offisi ezibimala officially eyange neya physical planning nga tebisoboka ng'omukyala twamubulidde amazima energy nebbi netukimala n'omukyala omukulu eyali antumye meeya naye nenzayo nemuwa ripooti ne statement yeyo nengitegeera naye nenzira nenjanjubira ne physical planning nagamba tusirike lino kukomera fetulabe bulabi oba bwebakolanga ebyekifuba bwe biri kube no gavumenti ebyekirisamanyi byebingi bakole naye okukwata peni nkole bwenti muganda wange kumbe entalo zitandika
Unde muguwa gukuto gukozeki no agenda kagana katyati no kukadya mu office ende mirazitani mwatuka ne koyolego era sebo munange sirimu office sawo ne njegerira ninga munzija mwatenga ya kibuli kibera kukuyumba bino na bibi atejo cyange kati ate wambujija cyaba bakate waraba mawulire kuna lebo nedda kante ko kuna lebo tawuzija badna yugamo ozi wanaje otori mu office ah kati film wanso nange mambu so na eriko yenzo nga sebo ninga munange tujja kudda ko kati tangu balire ababaka bwe babitegera abaka ba parliament babikwata balaba abantu bagala ko za kifuba sibe ere kifuba kyaliwo kati side yo yona yona wecha pecho kubiri ati kamu endera ebintu bino bintu ali bema abantu bangi kyala wa mmeya ah ono mu yagulo gwe kubiri ayo itana nyi atali kati masaka sike kanso nono mu ye itana nyi mulala ndugo bako wali ndi mukolera kati embere yingira mu councilors ba divai okwega banyamu kutambula balaga manani nja balinye demu kubo lyo kufuna ki sente nawo bimanyi ba councilor gaba gudde mu kutu office ye radde chimala etekwa kati lemese okufuna sente wamma rutalo rutandi kaluta yali ko ndi we mundo sirika nyala kasta siti koze mu bulamu mateka ngawo amateka tegambai tegati girako ninga mandi safe nga mu mateka nange ne magamba sende namu gomba muine ndia de misobolo zili amu nange njagala bwe mba silinga signature nange muzipe ko nange ndi muntu niyo neza muze munsi ndi kanzi banonye zenga nina kusaininga ako kawe dem kati bwene wafu bwe kulandi tujja mujja mu ntebe oba tutoba tutya nina bibadde ye masaka bibadde tumanyi kugoba speaker mu ofiisi kugoba nannungi ku komiti byonna bibadde byetoloolera ku nsonga eyo bye biri bahaini naye twagamba tetujja bibuulira bannayuganda ngaekiseera ekituufu tekirina kuuka kabimale okubaawo teni issue abantu emanyi nga bababuuza lwaki emmandi so lwaki ono bamulwana omukugomusibye bino era kati ndiko kamera tuli mu babuulira kati ababaka ba paalamenti basangawo bati babikubyewo era n'obutambi bwatambulanyo nange naliwo tusika nnyo obutambi oba walaba omukyala ali mugemesera bulaaka yenze tusika ebibaati okubiddawo n'ababaka nabo beegasseeko tusikawo ebibaati obo abafere baabikuba kiro naye ng'olwo kitugambibwa mulimu kansala we NRM gwe baawa ssente nano naaba mafi yeno ku kibuga mwale muvubuka nakati ekyo kigambibwa omanye kituba kigambibwa mwale muvubuka bamuyita bulegeya kansala w'abavubuka simanyi oba wuwo naye ye yabaleeta kubanga information twagifuna bulungi ye yaleeta abantu aba kati naye bamuwadde akakokuyemunoonya jjabikuegeyo owange kakati muna yaleeta akaki akagundi ako kigambibwa nti ye yaleeta abantu abakubawo ebibaati naye nga ye ate naye teyalina musango bamuwadde mulimu nti osobola okufeamanyiko ali mubyamateeka libintu ebisimanyi akolanga ekibimanyi byakola tubiwulira byali mu kitaawe kati mpozi ngeri limu bagisikira baba yagisikira simanaye kati n'ebyo oyo nga tuvuddeyo kubasaabanya okudisikasi nga pasonaliti ya muntu naye nkulaga nga bwe byatambula era babadde mu mbeera z'ebya sipiika kukola bino okola ki naye tugamba oke baba n'ebigambo bingi konoona kukola ki naye ng'ekituufu buli mwakimanyi omuzannyo gwalemeraawo obutakkaanya bubalukiraawo kati bameeya babisebeerangidde ne babeedi beetwa tesaketi meeya naye abaanukudde nga agambye nze mbuuka biswambu ate nkulukuku beetutte nabuda bannayuganda bonna muwulire baagala yasso Masaka bw'atyo bw'atabuka ng'oggyeeko ebyobufuzi ebibiri mu naye nga emmandu senkulu yava ku nsonga eyo nti bangi tetwakkaanya na mmeeya kye yali ayagala ekyokuwa itakaytekwali kulya iye yamanyi oba kwali kulya nze sijja kitwala bwe yasindika kiraya nti wekumuyamba bakasala bagamba abalemesa okulya yenna nnungi anti ebwe obadde okiretedde ku mmeeya mmeeya yenze yansindika kuyamba mukyala ne pulaani ekyo sijja mugamba nti yali naye kukyakulya then naye kati bano bakansala nga ge maloboozi gonna ge babadde batambuza ebbanga lyonna wano naye ngaera mu butuufu newebatewekwesa ensonga yo neera ojja gamba nti nannungi yalemesa bakansala okukola ki
Akulia. Akulia ategede amazima. Itero utaro wali wakuchi. Simu kuyari wako manti no. Wali utakeda gila wakero kumanti liga bivu. Na hile tulinunula. Yano takerio ya alete vizivu. Ngateta unikira hako na hali wona kati. Mkulu Vincent okulu. Ate yenga hali kusaidia mea. Kati depi utewe. Ate yenga takanya na ye. Kuwa ye umami mugisha. So kati vama tute zit fort. Jiba mtutenga acting. Saa wazini. Umami ya tuya mbanyonga technical person. Ne naba mundaba limu besi ya kunyula bali kuwe na baba nzo kufirwe ni nyono ngela na tubo batuwa ni paka so kali abamu abali munda bambinga abakozi ba Masaka State Council na abakozi ate batekinu nsongere bo mara ali ku ngabagama no ntite wali kutwala takalia kati balwanira ku muna era batu yamba ku nsongere yo kyo sija kulimba nti sija kubatu atandika na physical plan anga bwe nkugambi nituzule ebyapa ne tubitwalira meya ne tubimulaga na tule nampa response nga bwe ndikuwa de kyo sikirimbirira muntu na yebo bo yagala kamera jimuno nyo jimutunuzemu ntara awo ntandikira na guno gwaka olusha alanda Masaka. Ya era wamba denzi janga tugenda kuva ku Masaka tudde ku songeri yerinye butu au a wider picture tu same tugenda kutandika kutambula akalukana atutanze kuba tuyira ko era political fever empo enkole embera jola beno njatandikira ku Masaka site then tugenda fana kinene mu position yone ya wam interest baddewo ngoga meti paka nati utalo uchalanda wali utakwata ku uchalanda atusemere de bili abili mukaga ndabara bara zokuba bwo matani kokuba chetegeka enda mbera zokuba de funeral de mapo agenda yokuba de ndo buchiko wa wansi ndani zokuba anti a warming intero zinonga zimuinga mwezi mbadde mu eze Masaka zene kutozene kuchimina cha option wa guri yonna olaba FBC bali mu bino zimanya te wali okatonga zimanya bagala pega te na defre tujja te tukola bichi bireka wa wanta ndiyo kuchemche Masaka Masaka asigala wa ngaba kumemeza kuna kuanti mwega takatu sembe akasela kasembedde kya kubiri opposition yesigalawo mugwanga mukyali mukwanti mukyayu zingana bwe mukyo ne yanzize kibuzo kirungi ekyo opposition yesigalawo nga tukyayu zingana bwe mukyo rogamba opposition yeye yuza tumulire kubiri mwe nale mulina simanya abali abatula wa enambole waliwo chambogo chambogo waliwo abatula plot 10 simanya mulina abakola batya mulina muzi muwozi project ate muwozi project ekuba muzi tova ku main so tochileta anti chiri ku opposition ndiyo kale inetale wabula nti mugwanga lino nga bolira abantu likyakula amara ki disco opposition banga bana ndiyo kale ndiyo side ya opposition no chimpera ndiyo tebe bana nasi muri bubi kuwa ina remu yini ina abantu betukulanti na mkatunulira bakagabo aina kadi ya NUP na wakolerani yaraze motoka simanya naone na kunanga ne kadi te jijanga ate munanga president wange mugumikiza meme sekuriteri yetu nati bamugobanga na ko baba amuleka aliye ka mukuru ne bamutera society ensi ne bamuwayo kati ebintu ebifana nawe ebiti ate ebisere ebisinga mwala ali mukututabula Wewe kubate mwagala tubajeko buyinza abali mu government sawen. So kati entalezo zisingana nti jeziri na yera ziri sponsored ate nnyo. Abali kuludda mu government nti bayina opposition boje baagala bavuganye. Ovola abantu mukama atusasira tusabire nnyo kyagulanyi nti omulamwa gwakulembedde ogwa struggle n'okununula eggwanga abantu abatamutegeera ogenda ebbala babwe bawanduka omu ku omu abaali balowooza nti tulina kukuuma position y'opposition tubeere awo nga tuli mu kuvuganya we are comfortable we are in opposition and we are the leading team eya opposition abantu ogenda ebbala babwe bayombagana naye ogenda kuuya ffe tulina n'abaamalowooza agaatandise ng'olina b'owulireyo bavuuma abantu baabwe abawagizi baabwe n'akola bwati na disigenda nnyo kugenda nti details yali zijja kutuuka akaseera bivaeyo zonimanyi eyina n'ekyo bwe tukikulambululidde ekyettaka ekyaliwo so nti essaawa eno gavumenti erina opposition gye yali yakuriyetinga egivuganye yonga kyekifaananyi kyeyagala ng'ebasonsekamu erina bw'ebaagala babe ekyo tetugenda government yesa ebibiina by'obufuzi ebigivuganya gavumenti eyo
It's an opposition. Yet, atera yete ibina yerefuze n'ubuganya. Amateka gali nti ibina yerefuze. Nyagalo kadde mulumu. Muga yetu ndo opposition. Ngalo kyogera NUP nti yagitondawo. Nedda. Anti kati ekyo yenjawulo eriwo nti essaawa eno kati Kyagulanyi kyakulembedde ky'ovola babali bita naye. Nze nyala kuwa ensonga ezize zibaawo mu NUP abeenalembe basinze okuyomba. Nati waliwacho na Kyagulanyi akoze bwali. Omuvubuka oyo amala agagagida. Babuloga beenalemu ng'oyuli ate be basinga okukuba NUP. Kubanga eno NUP ekulemberwa Kyagulanyi ssentamu eri kwalaali kutwala buyinza bwa ggwanga. He is not comfortable, and we are not comfortable to be on opposition. Abakulu baffe bakoze kye bakusobola. Bakulembedde opposition, abantu babawadde essuubi ebyengero, bazoogedde ebigambo ebirungi babigeze, nti okusiiga akazigo koko nabatukuumi mu kaseera ako. Naye twagala buyinza bwa ggwanga kuba byonna tubikoze. Kati Kyagulanyi ky'ovola nti aliko olutalo. Sinzi gulota nalaba na kubantu balala bonna bakuba baddewo mu opposition ebbanga lyonna. Nti kuba aliwede for change. Kutwala buyinza bwa ggwanga. Kakyovolaba nti forces ez'enjawulo ojja kusanga n'abali mu bibiina bye bennyini nga be bamuyuza. Naye mulamwa ye yakulembera ekintu kimu nti people power. Our power. Abantu bagamba ki? Ate ng'ekituufu bannayuganda abaludde kukunyigirizibwa olwo oludde abalukooye. Bw'ogamba nti nno abenabe babadde basinga okuyomba. Tobaddeko ku mikutu gy'amawulire, tobaddeko tubiraba. Bbulooga beenalemu be basinga okuyomba, kino bakiyombera. Buli ekikolebwa mwene, in fact be bannamba wano mu ku liya kitinga ku buli ekikolebwa mwene UP. Oluvuma lwavuddeyo nga luva mu Masaka. Era nga naluddeko mu Masaka. Sijja kuyingira nnyo waliwo ne gundi ndagye sijja kuyingira mu Sekita kubanga sijja gikoonako eyo Mukama ansaasire naye nga bagamba tetubasanyufu mwana waffe Masaya Simbuga akati eyo yonna teka tiki tewali luvuvu mwanti tenkugambye ndi babuloga yona ffe tujja bayita ba NRM kuba ffe aba NRM ffe tujja kukkiriza nti buli wa NRM yali genono gwe nabwoba weeyambaza kandi se kompunyi nebo bukya neyambala baleti ya NUP naye ng'oyogera ebiri contrary to the party kati gwe toli wa NRM kuba olina bayita eteekawo gundi ndi Masaka ensonga zebenkebwe oba mpuuga ye opposition leader of opposition oba CAA Senga NUP mu Masaka tuli in line n'ekibiina kyaffe decision zonna ze baateekinga. Ate ssebo ndi mukulembeze mu kibuga Masaka. Tetwemulugunya ngako nze nkulira abakyala ba NUP mu Masaka. N'abalonzi bwe bali? Ate bannange omulonzi yogera ku birala ky'ovolaba nti tugenda kutuusa omukulembeze w'eggwanga lino. Ye omuntu asembayo eri atamanyi bya munda eno mu bye muyomberayombera simanyi obufoofofo simanya biti ate bo baagala Kyagulanyi kuba baategeera omuntu akulembedde revolution ntuufu. Kati ebyo byate bo bennesensi yammwe ebyo byonna ebyo byemwerumaalumira mbu ettaka lya gundi balitwala simanyi ate ne tukalanamu ne mmeeya ate kino ne tukala ababaka muyomba in fact birina mubaliida. Ntolekale zirina mubaliida naye ebbaala alonzi. Bawagizi ba nkyukakyuka bawagizi ba Kyagulanyi era obuwagizi bwa Kyagulanyi kino njagala kukikutegereza wano ku kamera tebwesalangako okuggyako okulinnya bulinnya bulinnya buli lunaku olukya tobalaba nti naawe omukulembeze oteekwa kutereera oteekwa kutereera mu layini y'abantu gye bagamba kuba bo baamutegeera mwatu abalonzi baasinga bannabyabufuzi bange okutegeera Kyagulanyi nnyo abo abaana bafutusoga wansi bamanyidde ddala nti ono omusajja atugge mu politikisi w'okubalaata atugge mu politikisi w'okutugerera engero atuzze mu politikisi wa Wakayima ne Wango ayagala ggwanga era alina support era ssebo ng'asinziira wano kangubi mukulembeze wange nabati Kyagulanyi ssetamuti ekiri wansi obuwagizi butebwe kifumba mutuku teri muwagizi n'omu yali yeesaze wabula buli lunaku beegattako ate naffe bannannungi gye tuli wansi tukola omulimu ku mulanga gwena sooka nti nkuba nga tujja kulinnyero kati nga mmaliza ne kino nakuwonda bavubuka okuba nti bayingira ebyobufuzi ensonga eyo era oluvumu lubaddewo nnyo abavubuka bangi beemulugunya munateekateeka ki okulaba nti abavubuka no basituka abantu bave kubaka tukkirize tugaane mulimu gw'abavubuka national cause mugisalidde magezi ekyokuba nne kubanga bwe tulaga tikitegenda fuuka ticket
nyabavuka abantu bagenda kuba basobola yemitwe ekyo tetwagalira ddala ffe bantu bajje bavuganye kubanga ye ate kyagulanyi kyazibye obuzibu bw'etiketi zigabirwa ku kitebe anti leka nkikunnyonnyole procedure y'okugaba ekitebe zisikola ku sekuriteri yetyogireke towabya bannayuganda bo be bamanya tulina akakiiko akakulirwa Mace Walukamba prosesi y'egabibwa ekitebe oyo omukyala yatwala akakiiko ako kati bwe tugendamu ebyo bigabuga bitya era yaliyo neyo abagamba nze bampadde obukulembeze bwa guno nze nga bakaadi bawabya abantu kati tolina bw'olimba bantu okugyako okubanga olina bye weenoonyeza kaadi zonna tulina gye tuyita Electoral Management Committee ezivunaanyizibwako eri wali komiti eyeetongodde so kati bw'oliba ogyagala prosesi ya kaadi ya NUP okugifuna etambula etya ayo paati gye giraate nkuyambye nkubulidde n'amanyi ani agikulire so kati eryange Masaka nagibaddemu nannungi gafusa nannungi nadde simi nannungi gafusa nannungi wakubanga yalemesa ettaka okuba tuligenda niwe wawu naŋŋamba nti nannungi waliwo ensonga tuyina tuyina abulamu awo wala okuba ni nannungi kumanyi ge yakola waneeno olaba yakola ali waneeno nga kansala singa alinnya natuka mu nnyumba ennene ayogera ku paalamenti kati kanti asanga ayogera ku paalamenti abagala kusinga mu paalamenti abantu bo batuma kyamanya nabe wabuuza ba kitundu ki bibandike naye nga baali mu kibuga baye mu kibuga Masaka kati feel ya people of power Chachate abantu ba abantu ba ngira ko ine kinyige kinyige chabe nawo bye bulira muri munda oba of course ndi mukulembeze sisobola kugamba anti omuntu abantu basazewo bakusumusa bakuje ku eno level bakuze ku dalanti ate go yagala kuwalira abantu be bakusumusa kati nga bavula ndi amanyi gaja gwanyi wansi mayitirivu kuvula ndi ganya in fact fitwira ne chirozo ndi mukama ayinze tusasa ndi tukana 2026 Subhana jadi. Ati nje munange. Dia bikabije mwalika. Kere mungere na tuterebe. Ati munange cho mukisomu dzenye nda kuba nda government ya feyingi dewe ne yentu kati kati nsobola mu loko government awo ndi mulungi. Mirala faili majezo yo mulaba muntebe yange. Kaka. Naye mu government yentu kati ukene yachagulanyi. Sokati nge abantu banda bamwisubi kitofu bokuba kubakubakuba kuba Masaka kifananye bachi kulira ati nabe ntio sobola ti wano nsobolawo esawe eno si tuchaba weleza mbifo mwetu bwechiri kibatulonda di kansala sibachabulya zamanyo okutandika okusonga nganti awoguli watu be nze wenjagala kati tegeza nibe nabani nyeleze biwa agoleze ko kwato jiba bibangambi Onali kwatu nabana nabale nendole za mwe waga. Mfasi gobo soko tuwe fananye. Bagambye batya. Ali sina nnunje. Tumwamba zengatto. No mujozi. Ajja ku kifo awali Masaya simpuga. Hey. Bwe bagaba wansonga ti. Obukozi bokulabiyemu. Kole bakwadizo obukoga yesi mukozi. Mndaye. Zaharanze nze mbogerere. Nti wali bavunga. Boga ndi ekimuji kiriti. People power manyi gaba ki. Manyi gaba. Abantu bobora nso gaba ndi fe. Okulaba okwa fe. Omukyala olaba sulo kubandi nakola byakoze. Nayenga ali wanene. Tuba nkutuma nga twangwa kutumuli azamu nyakantu akantu akalina katini. Kagende liwa police zi zikolebwa. Naso no challenge nga na challenge. Ye nsonga jebewa. Yes. Anyway. Jibu kwa police jia kumusindika jia police jikola chi. Jeziva. Jeziva. Kale okwanu kula kunsonga yes. Agala kuli azamu anyavu banda Uganda. Nti. Chama zima obukozi bondi mchala mkozi. Yes. Atena dala njagala nchuka chuka. Njagala ila natenze dala. Era ground wansi kubulama gwachagulanyi ngikutte okay dala utajiganya ko muntu gikola ki gisagasaganya so example zine information nanze na wangu le chikopo kya ba foot soldier tournament okay ni bade bigenda bitambula mu region zezenja ulo bwachi leta ababaka bona bateka mu zitimu zawe na aba councilors bateka mu nze nanta megwa okay ate no wenja ulo ndi mu namba emu ne namba 2 nze najitwala Sena wangu lete kuba timu zinaina munga satu yo satu ye endala neva ko quarter final na yo ya soka timu nanuji ne dako iranga na yo yangi sema nze nanta megwa wachi kopo cha NUP mu Masaka echa ba foot soldier soka ti kunsonga jo badongamba abakulembeze echa mazima sike kasere okuvayo sikubanga ati balama
Sigamba nti abantu bwe banaatwagaliza tuyagale kye batwagaliza. Era tukola tukolerera buli budde okukyusa. Tukolerera change. Okay. Yes. Yes. Kati bwe babanga bannayuganda ekyo bakindabamu, ndi musanyufu kubamba weereza. Naye ndoza bayinza okuba balina ensonga ezimu ze basinzira kutovola nkubuza bakuwadde ensonga ki. Tulina bakulembeze oluusi nga tebakoze bubi. Era situjaga nti bakulembeze babi naye oluusi abantu batunuulira ekintu emeja ishu gye tulwanako ebisanja ebingi oli asobola oggibwanga ensonga naye tetugamba nti ababadde oba tebakola tukabira nnyo demokrasia ekyusakyusa mu bukulembeze ate ffenga tetusoose kukiraga kuba tubeera ekizempula tusooke tukirage obukulembeze bukyukakyuka buli abadde agiraagiraba atuweemuko kati ekyo ekibuuzo era ngenda kuzza nkugambe uya people power amaanyi gaba ki galantu galinde gatuuke katuseko tuwolereze wano wetuli basi bamalaamu maanyi n'abantu babe bagumu kyende mukulembeze ali redde Kyoche basarawo muyambale ngasi. I'm ready. Kuchovo manya ne kate sawe. Singa buja kuba buja zamanya ne president wange singa abali ku interview ngazi. Na baba sikola kubiyogera ku. Na baba nga ndi mu kugamba nti kifo kya gundi nchagala. Ekya gundi nchagala. Nze kunonyeza. Na ulide ensonga zange. Ne njagala nzi. Tugenda kubira bange kisere kitufu kitusa. Tubirowoozaako tuweereza bannamasaka naye ekikulu ennyo kye tuliko focus essaawa eno kuzimba kibiina kyaffe kuba kito kuzimba NUP wansi kutambuza ideology ya party yaffe abantu bagimanye mulamwa gwa NUP tusimbye kuki y'ensonga enkulu ennyo essaawa eno tutambuza ennyo ekyebifo n'obuvunaanyizibwa obuddako mu maaso tujja kubulaba nga kaseera katuuse nijja kudda olunaku olwo omundu omulala nga tujja okutegeera Honorable Alice Nannungi yani tumutegeere bannasa mutegeere kubanga ensegere tegeere olaba Masaka City yugenega matindo kufitwa Masaka tenyome bwono busetu Uganda history of this country ekitwa nacho ni vema Masaka kibone olaba Masaka City gamanti fenga Masaka tulaba anti oyo yoyo karibu ya abu magama who is Nannungi lwaki Masaka City musongako so nja kujja kudda ne ba bannamwe kujja kudda twayitira ensonga tulambule honorable Nannungi yani era biki byakoledde abantu be tugolo kubanti mutugaziya tutegeere ensonga bizibino kwazitambula singenda kubanti sogenda bamerekeza tariki nkata gemanyanga bulijjo Mr. Accountability kozi munafutalekeka nakatalekeka abantu baffe njagala kubategeeza abatulaba bonna nti ebisoomooza mu byobufuzi naddala mu ggwanga lino lye tulimu omutali demokrasi yawo muli okutobola eddembe ly'obuntu tebibulamu tukkiriza nti tujja kukola wakati mu muyaga naye tujja kutuuka ku kigiruubirirwa kyaffe kyenjagala mugume mwenna abatulaba mube bagumu badde ne Davide wiki nanyini gye tulimu onaku labadde lwaggulu lwaki tozaayo pulogulaamu nogala nti mpaayo olunakuogee mwena kubira bavumu nnyo era mugenda kuba kyonna ekisoboka nalabako enteekateeka zaazikoddwa national shutdown wabirabako bagenda ku kibuga kigenda ku Kampala egenda kuggalwa eri kuyingira mu kibuga kukola mirimu nanga ndaba yimu kalaze ni UP ani kyekyo kye nakugambye kati twebuuza gwalaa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 
Kola ya tulina chafi. Kona de gombubu. Mbe siku tulina structure. Zena ambu lukufuya eri district party. Mbe nkugame tukutuka mbi electoral commission tulina department in number. Sekuriteri yeti ekolo mlimo gwayo. Chala angibwa eni UPHO. Sina ansa ya acho. Intubiaba na mbibabu. Kuchi. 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 Nene mtukwe mtuwe kulewa, nekugula, ayuriza, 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 nekuwa na mioni machubu, ayuriza. Wala wako Secretary General nga posti nze posti yeyo. Tugene mpula, wato kutari kwa na mioni machi, wakumanti Prince Pavel tukentu mwanilisi. Yate vyali vya pati, yetu mkutu wala vanga, bita ambula, heo mkutu nagama. Chibuza change, chili very smart. So we are people power. Awa ntuba dembe kuwa supporti mumbelaza kuzivagala. Tuwa dizida pati. Bube ba manyo ba yori ya liza idia ya maya structure nambu kufuwe chivina. Weli ba tukolele ni limu katizeli mkule mbeze. Chintu chonanga sitila biyo kupeji ya People Power ya National Unity Platform.
sikirabye nga president wanga kipostinga sikirabye nga secretary general kipostinga omulungi wa feropo omupya nga akitaddeyo omwogesi ekibiina kati ogenda kuŋŋamba ki kati so tulina structures ebintu byaffe mwe bitambulira mugwe munaabaka eyamawulire gamwe abantu banga bennakawa byoyo bannange mbaagala nnyo okuli mutungo okuli luzira okuli butabika prisons mbuya wa netu bugolo bikiswa abiri abiri mukaga ndi mwanyina mmwe ndi mutabani wamwe ndi muganda wamwe ndi mukwano nangiride abiri mukaga era nyogero kusaba ona libo pali mwezo nsubuga Ronald watusubiza ndi gose wavuga isanja kimu kimu bambi bila abiri mukaga tiketi ogichima tariki nkata yawa yonna jagenda ogichima tajichima kuba yatusu yatugira abantu bagano kuchane abantu bagala kadi ya emu bago tubaga weje kuba meya yatusaje kitia era yakwa echabwa ako ene tuline masake yokangu buli yakanto omukuru wali omu sije matula manya ne kale yatambula nga tugaba tukolanga naye naye nabitunde bye masaka masaka manyi munene ngu ya gureta masaka tulina district mwendanga ne site kweri ya 10 ne kale mugureta masaka ebigambo bibiri nnyo matugaba na Uganda yakugamba nge ebigambo bino te kisanje kisoka yali akuba omuntu ngali mbisanja bisatu gwe yali atoolawo tena yali opposition naye natugamba nti ekisanja ekisooka obeera oyiga byakkola ekisanja ekyokubiri oteekwa okukolera abantu kuba waliyiga mu kisooka ekisanja ekyokusatu obeera weesibye ku bannayuganda yabituukiriza yenaabituukiriza ali mukyakusatu kaakati mpuliraye n'amaloozi nnekyokuna kyagala kale oba otyo kyakubafiirako naye enewe biri mugweta amasaka ebyobali mwezo kimuyeni yajja bannayuganda baliwulira kamne kuba mpimba dde era atuukirize taliki nkata embula kalevu bavubuka nkwagaliza munangetukwate ekibiina kyaffea n'otukwatira bendera ya NUP yogerako mukaseera ogeulika kimu kina kaseera kaziobazaki kayiyanga eno neno bemulira wama abantu bakutegeraaningi alisi lwa NUP musaayi gwakyagula gitolina kyonyambayo tujja kujja assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.